Ndi bulungi sinatabu. Wemale kujia wakira sumo. Wanji. Wemale kujia kuwakira sumo. Haa, so utayakira Spice Diana. Mukwano kwange nyo. Okay. Eh. Okay, what inspires you kuwakira abayimbi bano every time? Waliwo bendi okuwakira. Wabaline mpisa. Tebeekola bukodyo kodyo obwobwo. Kakati ngono Spice Diana. Ajana tuyimbira moteri yange neta yimba yote chika 15 naduka ngabalala abafere ababbi ajana yimbira darana amale nyimba ze bulungi eyo gentali je noji wagira nino kwagira omuntu aline mpisa manya abajja ne baduka ne bakuba ne batisa buli bujalo bwade seneza abo nyingi sija kwogera manya no bwade milioni 5 Na imbira yede chika 15 ogendo kula wangatuzi. Na yono Spice, omuwa sendeze, natura onayimba, na amarako chisera checho na. Ate, aline mpisa. Tali yao, ngaba na wala mwekola. Ok. Oli msaki ya mudiki, setuwa kula bako nekapa katinga musido. Bona nchakala na vo. Chigana. Abantu bagambo mugambo ngo mwana muto. Nabo bayaye basiru bali bakwadi tebamanyi life. Enkolagana yone kapakati eriyetia. Nani? Enkolagana yone kapakati eriyetia. Ate ya imbo lwa lero. Lero ya Spice. Lwaki omumbuza nga tayimba lwa lero? Okay. Lwana jana ye ku stage oro mumbuze. Batukamba mukwano gwo. Bonna bakwano gwani ne Spice dena mukwano gwani. Umwako kwa dibili ya bili ya bigambo vya tambuzi wanti no muafu na mwabitakanya no mchala Sheebahkarungi. Ya hebe sija bidamu naze kwejo inga my life. Owewe wazo kumboza tamburo ugende. Hebe sija bidamu nila sija kubio kora kuwa no tambura. Ok, tuwakele mspice dano na burari. Chanya ulo chichacho sasa ku music industry. Oh, music industry. Ya Uganda booming zenyo. Nze natandika okubeera mu music industry mu 1973. Nga mu Uganda temuli nga tumanyi bakongo boka. Bengende Bungereza n'entaba international music mu 1979. Njagala nyo music. Nayagala nga nyo ba Abbas. Nayagala nga nyo Elvis Presley. Njagala nyo n'abayimbi abalala mu UK bangi. Abe Uganda chichi ebonge de kusinzira ku 1970. Abaji? Chichi ebonge de kusinzira mu 90s. Chie chenja ule chijuse. Oh, bada niso okuyimba nyimba ezinyumira nganzo omukuru. Nali ne bayimba ne nyimba ezinyumira abana abato. Naye nze olw'okuba njagala nkulu. Chove ya njagala Spice Diana kuba ennyumba ze nango omukuru zinyumira. Banji. By the way, mukwano gwange zonna zimpereza zonna zinyumira. Ezani? Bafrigo. Nene baby koro no yanyumira nga nyo. Eranga je wange. Bobi wine naye yayimbanga bulungi nnyo. Nakata yimba bulungi nnyo. Naye engeri gyafuuka ow'ebyobufuzi. Sina bye mwogerako. Wamuta ye. Sisobola muta. Era bwe mpulira ng'ayimba. Nsanyuka nnyo ne njagala n'okuzinamu. Naye ebyobufuzi ebyo bibye birala. Engeri gyoyagala nnyo music industry n'abayimbi basoma nejinga y'omuyimbi omu kubanga olina obusobozi. Okukola ki? Basoma nejinga y'omuyimbi omu kubanga olina obusobozi. Okumusonsalinga? N'obeera nga gwe manager we. Asobola kubeera manager. Yali vice president wa Uganda mbere manager wa omuyimbi. No. That is too low. Olaba sikyasomesa mu medical school.
Nenze mbele nja manager wa umuyimbi. Oh, solo musponsoringa. Nesende zangi. Nesola kuwera manager wa umuyimbi. Oh, for heaven's sake. Abayimbi oba baka chibange na kusume barua na gana njiyo. Barua na gana lwaji. Eyo bajiita backwardness. Erebe ino kubamba yimbi. Kasota aniko kuyimba ngovuma muno. Obola ze empisa ensi ufu. Jobola ba, nzewe mba nzija kubivuro bino. Nzija kwebio. Abia abantu. Abali na empisa. Nga spicy dana. Na eva nubano wafuma munde. Ayogere bia karebule. Ayambala nga buhayagala. Abo sija. Nyaba yimbi nyo neti furecha kwa wate tuwa kula bate wate kitu wacho nda necha shibe cha yukusereni kwa hacho no cha amanyi nyo kusenga cha shiba chine chiri wano echina kwa pili yukumanyo echiri wano echari kusena zaje na kwezu enene one ncha waga mandi ya kuma ho wala uzabandu wano bakendera chino chifiri mpagide vipuru vinji mu Uganda Nebwe runga mbirambura kino sikira bangako fantastic abantu bayinzo kwebuza racho wagira nya abayimbi abato gwangi abantu bayinzo kwebuza racho wagira nya abayimbi abawala abato mpagira abayimbi bonna ono pebikuru namuone trake wangi kumpi ne wangi mukazi Baby kuru mukazi. Enga mwagala mkwano gwanga. Mukazi. Please. Ubako msemba yeri abayimbi. Abayimbi ki? Abayimbi bonna bawe ubako msemba yona magesi boba usopera nga music sandirira. Ah, nze nakogira abayimbi abachala abanyimira obulungi. I didn't nambiru. Ne spicy da na bibo kobuka. Tina mulara. Chamuuliza kwa miziki ya mpango. Jari, akwale mirimu je, ilaka tunda mungu mire.